Updates okuva mugwanga area Democratic Republic of Congo chigambi bwanti UPDF ekoze insobi nate ne kuba Abajjasi aba Democratic Republic of Congo era omu tasigaza maguru. Amulire agava mu Democratic Republic of Congo chigambibwa nti Abajjasi aba DRC abawerako bafunye bisago enyonyi eya Ugandan Sukhoi jet bomba egenze maso nokubanga ekasuka bomu wabula chigambibwa nti bomu zino zikuta Abajjasi aba Fardc era chigambibwa nti omu tasigaza maguru. Akabenje kano kabadde olunaku olw'okubiri nga sawa emu ez'okumakya mu kitundu ekimanyiddwa nga Eringeti Commander Road. Deputy Defense Spokesperson Kano Deo Akiki tanaba kubako kyayogera olw'ensonga nti yagambye nti information yeno yakagifuna wabula tanaba kukakasa. Wabula mawulire agava mu Democratic Republic of Congo kigambibwa nti Omujasi owa UPDF omu amaguruge gakutuseko ate abalala bafunye ebisago. Guno mulundi gwakusatu nga enyonyi z'Abajjasi aba UPDF mu gwanga lino erya Democratic Republic of Congo bakuba Abajjasi aba Fardc era kigambibwa nti kino kireetedde Abajjasi abegwanga erya DRC okubanga tebakyesiga amagye aga UPDF olw'ensonga nti waliwo management enkyamu ate amagye gano aga UPDF gagenda maso n'okubanga ate gakuba bannaabwe aba Fardc. Kakati eno y'ensonga lwaki waliwo obutakanya wakati w'amagye gano. Kakati kigambibwa nti waliwo poor coordination mu gwanga lino erya DRC si ku ngeri ki Abajjasi bano aba UPDF gye balina okozesaamu enyonyi eza Sukhoi. Kakati kigambibwa nti President Yoweri Kaguta Museveni yavaayo n'asaba n'agamba nti amagye gano agali mu DRC aga UPDF gagende maso n'okubanga gakwatagana okulaba nti galwanyisa abayekera aba M20 abayekera aba ADF. Kakati kigambibwa nti Abajjasi aba Uganda n'Abajjasi aba DRC nga bagenda maso n'okubanga bakwatagana mu operation imanyiddwa nga Shuja ngeno yatandika November 3, 2021 ekigambibwa nti baagala okubanga basaanyawo ekibinja ekyabayekera aba ADF abatigumya eggwanga erya Democratic Republic of Congo awamu n'eggwanga erya Uganda. Kakati kigambibwa nti bukyanga operation eno etandika abayekera aba ADF ne bakomanda baabwe abasinga batiddwa era kigambibwa nti abatujju bano bagenda bakendeera. Wabula amawulire agavaayo kigambibwa nti Ugandan commanders betaaga okuba nti bakwataganira ddala ne bannaabwe aba DRC okuba nti basaanyawo ddala ekibinja kino ekya ADF. Wabula obubenje bw'ennyonyi eza Uganda bubadde bungi nga aba pirates bakafiramu mu gwanga erya Democratic Republic of Congo awamu ne mu gwanga erya Uganda, Western Uganda, ate nga ekibaleteddwa okubanga bakola akabenje tekinaba kubanga kitegeerekeka. Kakati ensobe eyo ekoleddwa kigambibwa nti Abajjasi aba Democratic Republic of Congo bo bakyanyiga biwundu olw'ensonga nti ekibatuuseeko ennyonyi eno eya Sukhoi eyegwanga erya Uganda ekoze ensobi ate nekasuka bomu mu Bajjasi aba Fardc. Stay tuned and don't forget to subscribe. Something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question.